bawagire music we bannayuganda bawagire music omulungi kubanga si music yenna nti mulungi waliwo n'ensonga yaddizaamu abantu ngaffe okuyimba nga tulina music gwe tuwulira nga tasaanidde okitegedde ng'ate tulinayo obuyimba bwe tusuubira nti busaanidde so babawulirize bawulirize bakompeyaringe then bajjemu ki kubanga mpulira music ennaku zino abantu bayimba ennyimba nezimala wiiki bbiri ku chat naye oluyimba luba terulimeti kumala wiiki bbiri oba ssatu naye ki kyoyimbyeko kyoyimbyeko omulamu ogwo gumala bbanga ki nga gukyaliwo oyinza okuba oyimbye ku trend nga ennaku bbiri okitegedde so bannayuganda bawagire music waabwe batuwagire kyenyinza obbasaba ebibuuzo okuva mu mmwe ene ekibuuzo kyonna kya big paper statement yayinza okukola you exchange ideas ate ekirala eky'okuspendinga ssente nze sikyaspendinga ssente nyingi mu kufuluma music kubanga buli alina studio ampita papa ababikola ebyo byonna abamu nali mbayambyeko samoya samwawo nga kibabeerera kizibu nnyo okunsaba ssente nga nyinza okukola oluyimba okitegedde kubanga ne bensanzeo bo producing nga balaba ng'oleese papa mu studio bonna bakuŋŋaana nti nina ejjinja lyembangatta ne kuki ne ku studio yo so ekya ssente sirina nnyingi nnyo ze nsipendi nze era ebintu ebimu mbikola nabya mikwano bwekiti ekintu ng'ekyo bwetuba tuyimba nakankuze ku beginning ntife twatandika okuyimba nga tulwanirira tufuuwa ng'era oddeko eno gakanjiyeyo statement eno nenfuuyisa kuki kubanga edda twayimbiranga mu tracks nga tuyimba mu Sabrina's mu Deviate naye nga kati ng'olina okunoonyayo akana tiisa osobola okufuumbwayo ssente kati abantu abalina egundi ng'eyange omusingi ng'ogwange tetwayingira mu music ti nsuubira ebintu byonna bitusanga busanzi mu kkubo nti kino kikoze eki era olaba ne mbadde ennyamba abayimbi bangi nnyo wayuze wakimbuuzaako ne nkugamba ankolera bwereere sibe nagamba gwegenda obabuuze bonna buli gwe wali olabyeko ng'ayiseeko mu mikono gyange gwomubuuze nti kyagala kusaba ssente mmeka gwamanyi osanyuka ngaonsasula tuba tusanyuse nga weeyongerayo no strings attached no tewali bya ssente big papa tukulabye okomyewo muntu officially obadde okutte ku baana abato ab'enjawulo okomyewo nga bizinensi oba ze just kugamba nti kati nkomyewo kenziremu nga big papa nkomyewo kuyimba era tekigenda kunzijjako kiri kyakukola ki kubaako gwennyamba kubanga kyo kiri mu nze era newenva wano era ngenda kugenda ku studio bendeseeyo benina okuyamba era gyebali kubanga kuno okuyimba is passion si competition era sirina nti gwe nkomyewo okompitinga naye nze nkomezaawo ddoboozi lyange mu bantu baliwulireko abalinyumirwa abayimbi babadde omanaginga bagenda kuddamu sigale ng'obakwasaganya oba obatadde buli muyimbi yenna mulina gwe nali mbaddeko naye buli omu ndi naye abamu tetukyali nti tuli mu active management naye tuli ba mukwano kubanga waliwo n'abagamba nali nyombyeko neobubizi obubi nnyo era abamu wabikwata naye neogulawo peegi za good life kati essimu eriko wogikubako evugira musawo yange ekitegedde naye ngaoyinza okuba tonsanga naye buli lunaku nali mbaddeko mulionairandi nenjivaamu naye ng'ate era onsanga ne kamiliyoni ekitegedde so bwento bwendi bebayimbi betubadde tusuubira okulabako wano olunaku lw'olwaleero ngaolonki nga alubaamu yo wizo kamiliyoni akokofinga nere tubalabye kukiki buli omu alina ebintu bye eno yabadde press release yange kwatagana n'aba press mwabaze ne kamiliyoni alina alubaamu ye joseph mr joseph era naye ajja gikola mu time ye kakati ate wabadde oyagala gye abeere ku hype yange ate nga naye alina ebibyo byajjo mbeetaagisa oluvannyuma
Nenga wagenda kubera one listeners party eyo tu. Wagenda kubera one listeners party njja kuba tu updatinga egenda kubera in 2 weeks. Ne listeners party kujja kubera ko ne video premiere ya one of the tracks. Video bali tena bakuba ready. So utuja kwa tujja kwa tubabulia listeners party nga tubabulia video mazo kugwa muchi. Era mujja bila ba platform za Facebook na era tujja ba contacting ngo wetu bayisere. Big papa. Music and we have for say a competition. Abana kati basoma music ku music. Ona asobola competition ya abana kati kati abana. Nene kibuzo kyenna so so kuddamu. Atende ngotefuka ngakoko ya competition. Mwa bajifule ya competition. Oba endongo teri muntu ya kutuma kuyimba. Buli omu yakera na imba bibye. Kubanga yatejo kiri nnyo wano. Nenti kakati olaba ba Nigeria, yola Bank W, nti ate yaleta Wizkid. Aleka na Wizkid aina ba akolachi. So it's not all about the competition, it's about entertaining people. Kadade music wafa singa wakubulirira wabantu balina waka wakubuliriza nti tojja kunsanga ngandi mulaparoni oba mbisanya oba mbala nti ndiawo kuwanga by virtue of my age I'm not supposed to be like that and ndongo nkuba yange ya chi elder sina competition na muntu yenna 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 era. Era ne mugano juuliriza njajje uliriza ne familia yange n'abantu.